Mukiga. Wangi. Chiza. Ngasa isokuraba. Ogedo mutima gugamba bakiki. Mpuro mutima gunkubira kumugambo oba muganyi cyanaje kumbi Chiza. Nzayisokura bakiza. Era tesemo. Mugamba mutiye. Tuli nyabo. Mugambo cyakati. Je barekeme. Kare sebo. Orabanze ejo kukamera mbyegede kati. Fo wafete tukamera katora babwena zeno kati nange ninyigo kakamera. Nefe staff kamiranga. Ogira bagane tuine empisa. Nyo empisa nyo. Murina mugamba muteyo. Tuli nyabo. Mugambo cyakati. Kuri kama kubo. Nako tugayisemo. Nawe barokume waka. Nkumyeho. Banange Chiza nsayise okuraba. Atogora baboja. Tutureka cyekimu, otureka nesanyu. Irakiraba. Kari mukigaruwa. Mukiga. Mukiga jeyo kumirimo jo. Mva ku murimo gatariyo. Yakeda amatumbi budde nnyo. Nage sena tana bakutuka wanu sena bakumura. Katora boyo mukiga wanje. Ayinda akaze nako kamuremeramu. Bwanyuka. Tajja mangu. Asoka nazunga KIRIBEDDA yona najetora yona. Wanatuka kono budde ngabugenzi. Ngatana mara kuzunga wanutatukawo. Lwaji tatukawo. Yagamba nze nyomba nnyo. Ate nagamba nze musabiriza nnyo. Kati okufise obwo budde ngubugende atamburawo nazunga KIRIBEDDA yonna najetora obudde buziba asoka tuke wanu nganze nkoye nga tujja nga twebaka basa ngoro kyaswana kuyomba nga sina na budde mba nkoye kati naye akakaze yakayiga nnyo unoka mujjamo oti ate nakamujjamo takaba kigale kazunge nza kusanga kati nzangamba nyumba namukoye yaki ate oyo fomuraba tayagala kumusabirizo oyo woraba tatoraba abaganda bagamba amageze amatono gakoya bigere kati yebwa lwakubaye namageze amatono kazunge ebigere bye bikowe bwe binakowa ngadda kati ge mageze agaye namatono ne mukiga ngoize nnyo Luganda baba tonkubira mu ngero checho abaganda gebati amageza amato ngo gakoya ebigere bwe binako ngabinsanga bana atenze ngasikoye nze ngakuba gudde mebo yenga tovayo simanyo oli mu bitafu manya abavu bwe bazikubanga akalulu bazirya kifubi sanisokula kale nange nsanyusa okukusanga. Nadde nnyabo. Ndi wano mugamba mutyeno. Nawulidde wafumbiza muganda wo. Mwayodde. Anti Salone yogera bubi. Ate si abayinza omutwalira oli mugagge ya mututto omugagga wo KIRIBEDDA. Munaye obeera ne baganda bonga balungi ebyo byofuna. Oko kwegumya oli yali yadiba era singa eyamugoba si eyamukimye ani abadde agenda omutwala. Anti Salone yogera ekikulese kubaate kati ejolaga sikutegedde. Naye mukulike wamuwonye kubanga n'endya gy'abadde alyamu erabika tebadde ya buntu bulamu. Ye bannaye omuzigo mubadde mubeera mutya wano endiboota ebbiri mu nju. Akasajja katule we kakoze. Okalumirirwako ki gwo muzaala oba muganda? Otandise kati ate kamanyi. Tukira ku nsonga munnange. Anti wanneerabira. Akabanja kange akasigala era bwe mwateebye zino n'eŋŋamba owange. Kanjije nga tezinnaggwaawo nsasule. Omanye abaavu bwe muzikwatako muzirya kivubi. Anti Salone omanja. Amangu ago weerabira. Sijjukira kubanga omanja ki? Bye bintamye okuwola. Owola omuntu naye n'otuuka okubanja ne lufuuka olutalo. Gwe yawola teweerabira gwe baawola ye yeerabira. Kati ate olabika otabuse butabusa Anti Salone. Bannange byebyo. Wali omanja 10 nazikwata n'enzikuwa twasinkana na mu kkubo. Ate nkizudde kye kyakutwala ne mu saluuni endala. Olw'okubanza wamala okunnuma kati wagenda ne mu ndala obalume. Guzize enviiri wasiba mpya. Anti era ekyangoba ewuwo
kunsiba biviri bitanywedde wabinsibedda banga tono nnyo ne bivaayo kyovola anagenda mu saluni endala nnyaba ebitanywedde mwabeebaka musagasaga n'emitwe mugiyuza mugizzeeri temutereera enviri ne zikaddiira mu nnaku 2 ekituufu osiba bubi lwakuba nti twalina saluni emu yokka naye nga tetulina kyakkola empisa embizi ezitugoba ewuwo kati oze n'okummanja nga nnakusasula ani alina empisa embi nze abayamba nembasiba omubiri ez'ebbanja ku lw'obwavu bwamu essaawa zino nze alina empisa naye saluni n'okujja ewoggo wajja wano nonneegayirira kati ezange zimpe saluni yange ogiveemu bulungi mugendeyo gye babageta kyowola otudde n'omala n'okibanja n'enduulu abaye kyekiri wanaate mwami kulikayo nvuddeyo sibyete no mwami ndi bulungi naye ata ani onakola ki wano kakati mbadde mpise wano muwa akasente ke omuwa kasente wamulesa kasente ak'abakozi ng'abawe mbadde manyi yego olina okubawa abakozi nali kati muwa ssente ye asasula abakozi yabawa bulijjo nali namuwa obwa manager kati nga gyesibeerawo nemugaa kati gwe manager owa management ekitegeeza ekintu akimanagiminta nga balungi kati asasula abakozi n'ebisigadde naye mukiga wange musiru n'atafiisako yadde tulidde mukene yonna mpulira endeetedde kikeeto wadde kufiisaako wadde nitugulako akanyama nandi kyekimunjagaza bamukiga simu yaye simubbi n'amazima nago gasuse oluusi alimbamu ate obulimba oluusi bukutaasaamu mukene nimukyusaamu nimudya ku nnyama obwolumu si nnyo aba takwiseeko nnyo kati olaba nze mpobwa management mba managinge bw'oba osobola bunkwasi ate mukiga mumugobe fena tusobola kubeerawo fobaye n'omwemerezaamu olunaku lumu nange ni managimentingamu gwe sisakuwa bwa manager ate lwaki gwe sigala wano wako okuuma omwana nze ntwalaamu nange nkoleko olabe ekitone kyange nali gani mukiga akyakola bulungi omuntu akola obungi tebasobola mumugoba ku mulimu naye wali mpaddemukko nange omuba manager indogye mulimu mulungi nnyo munene ate gwa sente era bwe kiri okukwata ezo sente ziba nnyingi nnyo osobola okukola ebintu bingi mukiga wange kati akasente kankakuwe bazi njakweyongerayo njakudda wange obadde ku budde ogenda etwalo 15 15 za wiiki ezo wiiki namba 15 ginkwasiza naye nga nyingi zonna nazisasula abakozi zonna z'abakozi naye zimukwasa kati buli muntu aba amuwa nga meka yamanyi kakalize njagala kugenda njagala kugenda naye kati tukoze otya kati olaba ffe bwe tukulaba sanyu gyereere ate kati nze wamanyiiza otukoze otya totelekeddeyo kantu gwe mukiga gwe sooka osiike n'okusirika nyinayo n'ekirabo kyo kyenja okukuwa si kati olulala nja kikuwa omali bagenda kuwa ekirabo oyagala Obuganda magulu nyondo musota mwagala nnyo oyo kati mbadde manyi leero ogenda kuturekerayo akantu kiza ekirabo ngenda kitegeeka kinene fe Abaganda otulaba bw'otwagala naffe tukwagala nnyo ekitegeeza ogenda ddamu ninkulaba okimpa ekirabo nja kikuwa neyanza kiza kale kati nze neeyongeddeyo oyongeddeyo naye sente zimuwe zimuwe sente ziwe ebbaawo aziwa abakozi tegezaako okulyako wadde njazimuwa nze neeyongeddeyo kale bambe etuuka bulungi musomesa kulikayo nvuddeyo yegwe okyasomesa gwe abaana obasomesa ddi mpozi wafunamu kati olaba gwoliko nantumbu anio mwami yonze simugenyi wange kikyayagala kyewange mwami sinze namuyise obadda mugamba atambula agende yaganiddewo bano be baleeta eŋŋambo bano kati ayagala tandika kupangira abasajja naggaana abakazi wano ojjukira we nakugoba mu kibiina lw'abantu ng'abo kati era ozzeemu otandise obbasomba bannanga obusajja obutono wabula weekaniikirira sebo nze nnina ensonga ezindeese siri kyereeta wano bannaaye kuno okwekaniikirira sikulabangako kyemuva muyita ku bakazi ababasaana n'ojja n'ogwira kaakati mukazi watu kyekyakuwasa omukazi omugazi yenna akoma eri alinga zino ndibota za buleega oli akakazi kano byekoogera gino gye mikwano gy'obeeramu kyova olaba okogga wenne enkya n'eggulu okenena
ndozo owulira Nantumbwe byegamba nakagambye katambule kagende naye abo be bantu bobeeramu abo mwami atambula agende nze simumanyi kati anonyewo ki oba tomumanyi sinze namuyise nti jangu mwami era obwedda mugamba anti saluni genda tondeetera bizibu gwe kikyo oyagala kyewange ssebe ekindeese wano mukazi wogwe mmanja akanaana akange kansasule nze ŋŋende mbaviiri mwami ono omukazi akulimba yali amanja 10 ezi zaali 14 nenzikwata nenzimuwa naye kati andaga nti era mmanja kyogamba oyagala kufuula mukazi wange mulimba nze nzikirize ebibyo kati nkugamba ebigambo bino ogenda kuva ewange oba togenda kuvaawo nze nkole ekiddako abampe ssente zange ŋŋende zokka zenjagala mukyala mpe embooko yange eri mu kasonda awo kana akakazi kale katekawulira leeta bagenda kukuba leeta kibooko sebo ne ssente ezange zituuka oje wange otandike okummanyirira ewange kiba nangu obusa sebo ina n'embooko mu nsonda leeta kibooko ogikubaani buli akakazi mpe embooko oba miggo gyammwe gikube mukyala wonze sebo tojja gunteekako naye manya ssente zange mulemeddwa zisasula mujja zisasula kifuba ezo emiggo gyo gy'otumizza gikuba ey'endibota eyo gy'amanyira okuggunda nga ggunde nti nze sikubwa bugenda buzungazunga ku kyalo tebulina byakkola ojo omantaalira wano kamponye singa kasigadde waawo kaduse mbadde ngenda kakubira kayinza osigala waawo nga katidde tekayinza butatya nze bammanyira kajja katya wane wange ne kakwekalizaamu mbuka kubanga naye mwami onyambye akakakazi nange kantamadda nja kakuba lwendiddamu kasanga wano kamponyezza tekajja kudda sebombu kammanyira nawasa omukazi munene bikakwatako ko kanene nnyo ate olowooza obwo buba bulina amakulu mwami nja kukakubira tekalidda wano kuzunza ŋŋambo naye naawe lekera awo okolagana n'obuntu ng'obwo tekyaddamu mwami wali okaagaza kyako tewaliyo saluuni ndala mwami sikyakolagana nako kati toddamu kukolagana n'abantu bwe batyo zaayo embooko yange naye kamponye tosaa kujja wange n'omumanyirirawo nawasa omukazi munene ko kanene nnyo saagala omwana ono naye agenda improvinga mwami emmere yiyo Nantumbwe yetolanga ndi bintu by'abaana ndi mu kulaba baana bwe basomye ndi mu kutiikinga bibuuzo kati ate onsumba oleeta mmere saawa mwami obudde bwakulya saawa zakulya mmere yes obudde bwakulya naye nkyali bize nkyalina byenkola gino emirimu mwe tujja akasente ndi bize ndi ku mulimu bw'ate oleeta byakulya saawa naye mwami ddala ne looli ewaka era oli mu bitabo lwaki ebitabo ebyo tobigololera ku ssomero wano ewaka obudde bwange n'obumpa nange nenyumyako naawe nga mukyalawo ng'abaagalana ne banne Nantumbwe nze nkwewuunya ku ssomero tubeera bize tubeerayo nga tukola olaba nzize ne mbigololera wano kitegeeza bwe mbeera erimba nyina byenkolerayo ebirala kati emmere ogibeze yiyo ogireese egenda kuwolera awo kubanga nze nkyalina byenkola ndi bize gwe tokiraba ne mwami nange mpa ku budde mmaze obudde bwonna neetegeka nkuyiiyiza akamere nkuleetera olyeko naye ddala okangobya mwami era bannaye abakazi kati oli mu kubanja budde obuzibu Nantumbwe bw'olina bino ebintu tobitegeera kati bwe nkunnyonnyola nti nkyali bize ndi ku mirimu tosobola kitegeera ekisooka Nantumbwe tewasoma ne bwe nkuwa ebintu bino nti ŋŋambe nti obongololereko mbe nga bwe ndya emmere tosobola bwe nkwawa n'ekibuuzo so kinsomera Nantumbwe what is forest okamanyi tokamanyi kakati oyagala nze nkole ntya obuntu ng'obwo what is a map tobumanyi kakati gondetedde emmere indye nve ku mirimu gyenkola eginsasuza oyagala batugobe mu nnyumba kati okayanira obudde singa nkuwa obudde bo ne tutayingiza ssente osobola osigalawo wano era mwami nange olina okumpa obudde nga mukyalawo kive nga kigendako kale omuntu ndi mu muntu era bakantuuni nti byoba yabaddeki nze bino ebintu by'abazungu bintamira ddala obwedda nteekako tipi egaana ogendako yabaddeki
abaye ate nno TV ebeera eno sinti waliwo omuntu agikwatako bw'oteekako eba erina okugendako nendoddamu mukwejja ne TV luli mbadde nyiga olunyiga lumu ng'egendako naye kati ate yekyanze bwekyanze kale omuntu njagala kwerabira ku katuuni ate gwawalampye ku dining waggulu kiki nanduutoze nti byoba bagikoze eki TV eno bulijjo mbadde ngiteekako oluteekako lumu negendako naye kali olabika gwe nnyabo maama TV ogibeerako nga ozannya buzannyi ani yasembyeyo okuva mu ddiiro olabika ogisse obwedda njiriko wano njikikitale ntegendako nanduuto olimba olabika bino byesibeeragwo byoyagala ennyo obuyonjo nojjaano maama atwa akyaleese ekisiimula kye n'oyonja n'okitta naye nemmala njikanika neddako ojja kummendegera kavuna njikanika netereera sidamu gikulabako wabula kapiito okulongoosa obulongoosa okitta TV wagise ebyo byoyagala ennyo okulongoosa wagise okibaddeko negaana okugenda ate egendako nkikitanyanya TV egaana kyagala kuntabula nanduutu oyagala gamba nti no ompita mu serunga gwe bwe wajja amaka gange gali agajjajjamanga nti wasangamu TV nanti era wabanyire yeya kibuto kati yo tekulemye okuteekako gwe wagise nti byene ebadde namu nanduutu bulijjo ndabyako kantuuni lekeraawo okuzanyirako nti byeno nanduutu oba lwakuba ogirabye bukulu ndowooza ewamu tewaliyo TV amaalo ga TV olina mangi kudaala twogera amazima ewamu ewaliyo TV nteyaliyo gegamaalo goyolesa kuyanga TV gwomuntu n'ogibeerako ogitetenkai nkigendako oba wanyizeewa ngezaako okukunoonya nkulimu nti pesa luwanyize sibutegeere ye kati emboozi gy'ogamba tunyumya emboozi kinantu gwe tomanyi kunyumya obeeraawo ng'osirise nantumba osirika bannaaye osirika ne nebuza n'okwebuza oba mu nju nyinamu omuntu oba temuli nze nantumba ombowa ebintu byo sibitegeera n'alabye abakazi ababutika amatama nantumba osirika mbutuufu nantumbwe singa waaliyo empaka z'okubutika ebitama waali ziwangudde wali badde namba egi namba emu kubanga osirika ne neewuunya oba nawasaaki era singa si bino byakubeera bize nti oba ki lwakuba nti sinafuna ssente bulungi naye singa nyinamu ku ssente singa neeberera eyo newenva ku ssomero nga mbeera eyo ne tunyumya n'emikwano gyange nenkomawo wano nga nzija kwebaka kubanga neebuuza ekindeeta ewaka amangu nga sikiraba naye mwami ogenda nonsobera bwe njogera ng'ogamba njogera nnyo ate bwe nsirika ate nagwo gufuuse musango ddala ddala mwami nkoleki saakugaana kwogera kye naggaana ze ŋŋambo nti kati mwami olumu mba nkunyumiza emboozi nange bye mba mpulidde ebifudde ku kyalo jjukira nze sitambula binsanga wano nabwe nkunyumizaako ng'oluyita lugambo lumalamu amaanyi mwami nanti ebintu by'okola olwawo okulowooza kati laba ondeetedde emmere ndi mu kugolola bibuuzo ndi mu kukebera pepa z'abaana oleese emmere anti nkuyiyiriza ng'omwami wange kubake bwe budde bw'okulya anti waakiri walisoose n'ombuuza kati ogenda giteeka aweewole ogenda ogireese ogigasse enva n'emmere biri wamu kati ogenda gizzaayo otya ne mwami nange mpa ku budde obudde bwonna leka bumalira mu bitabo mwami nyantumbu yingira munda ozeeyo emmere ogibugumye nze mmala kumaliriza bino okiwulidde ekyo kale mwami bwe naamaliriza osanga najja n'endi emmere naye kati nkyali bize ku mirimu Gwenyabani akwadde akatebe kange okatulako. Tewali akampadde. Kogwe kawetumiikiriza okatuleko. Nanti ze nsanze tewali akatuddeko nange nentulako. Kati kana akatebe kange ate tuddamu okatulako situka ogenda otule wali wansi. Baako situka akatebe kange. Byani akuwadde simu ya Muula. Baba ngambye nzanye game. Fenga tajituwa.
nanti nze ndi Muganda. Kati gikwata ogizzeeyo kuba onoojonoona n'ogikuba ebigo neyatika. Baaba wange yagenda okukwata ssente ezize agigule kati gizzeeyo. Ate nga yagimpadde. Tontabula zaayo essimu ya Muula. Si gwe wagigula. Gizzeeyo. Baba yagimpadde. Yogenda ddiba naye kantu gwe nga saakusiima. Sigya kuddayo kati. Kati ngenda kuchunya paka wonoogenda. Bino bye mujja muwunyeera muzuuzazuuza akamanyiro uno otandise okumanyira ebintu byange obitogaatoga okozesa byesikuwadde. Wekuŋŋanye weefuge wazze n'olugezigeziro n'akamanyiro ko n'akajanja otandise n'okumanyira ebintu byange. Weefuge wekuŋŋanye otambule ogende kuba wano nze sikwagalawo. Wano waffe wababa wange nze sina gyendaga mujja muwunyeera mutuzungirako mutumalako emirembe ate enviira genda obolopolope zaye essimu zaye essimu yabamula agikuwanganya tutuddamu tula katebe kange genda omugamba oba omugamba n'omugamba tewali kyajja kunkola simutya amanyira nnyo kalabe akatebe kange bw'omu wano ssebo kamanyira ebintu ebyange olina biwa ekitiibwa. Wabula bannaaye ddala kituufu kapiita oli kasirusiru oli kasajja kasiru toyina magezi. Nanduutu tonvuma. Totegeera. Ntegeera maama. Toliimu yadde akongo wabula natomera ebigere byantunda. Nanduutu naye otuuseyo. Gwe omutweko teguliimu yadde akatola nti TV teri masannyalaze. TV twagitadde masannyalaze ogiriko gikigiyitanya tanga amagezi toyina. TV obwedda teri masannyalaze. Kati nooze nno munnange obwedda ndooza TV wagisi. Obadde ogenda kungwako singa ebadde nfu. Obadde ogenda okunsubya okulaba nkatuni wankale. Nkale nteeraamu. Ate gwe omugezi ennyo lwaki tewagitaddemu? Nteeraamu nno toyomba Nanduutu. Obuntu butono nnyo tebukuyombya. Obwongo bwe bukutawaanya kati. Mpazi wakula ne jjajjaawo mangali taabula siku n'ennya. Nanduutu leka naawe abakazi abalungi tebayomba. Kati oyagala oyonoona obulungi bwo olw'okuba oyombera akantu akatali mukantu kabadde katono nnyo nti by'obutivi. Kati ekibadde kikuleekaanya ng'okalaba katono. Okuyomba kw'abakazi babi bukazi butono naye kati gwe kwoba obunene buba kusange ng'oyomba. Kyova olaba nze siyomba nkukuba bukubi. Nanduutu wamma kana akakyalo obweddako ennoonya nga nkanoonya sikaaka nengamba Nanduutu tifu yagikoze eki kasita olaba kyankonkyom ekyo ekyaba kyalina omanya kiwedde kakyalo kandabe kancuuni bukyewuzibe asandise kacuuni ati kanfune wentuula kanfune wentuula kyogamba ogenda kulaba katuuni togenda kukola ate nga nkolera ki saawa mmeka zino nja kugenda dda ojagenda kudda saawa mmeka zino Nanduutu nja kugenda edda saawa nga 8 Nanduutu naganya okunvuma ne kandabe kacuuni wange mbadde ngenda nakumusubwa